Zabadde ziyise musawa ngamo kageze kireyo mukire kikesezo olwokusatu nakuzo mwezi nga 14 bwe twafunidde amawulire nti Joseph tamale mirundi yabadde asiza ogwenkomerero era kitalo nnyo. Joseph tamale mirundi yomu kwabo abantu tisinga abeera aguddeko ekintu kyonna oba ng'ayogedde ekintu kyonna nti abantu bakitwale butwazi bwe batyo oba bakikomyawo, wabula nti okufa kwe abantu balina okutegeera kubanga abadde amanyise nnyo ate nga ne bw'aba ayogedde bwogezi kigambo ku mutimbagano oba ku mikutu gy'amawulire gyonna era abantu babadde bamugoberera nnyo. Kale kitalo nnyo, kitalo ddala. Ono bannange senior presidential advisor eranga y'omu kwabo ababadde bamulungula ebyobufuzi wano mu Uganda, Joseph Tamale Mirundi. Bannange yesizo ogw'enkomerero bingi byenyinza okwogera ku Tamale Mirundi ono, kubanga kizibu okubeera mu mawulire wano Uganda n'obeera nga toyogerangako naye obanga tomuwulirizangako, kale ekisembayo nga tomuwulirizangako. Naye Joseph Tamale Mirundi ono munnange abadde munnamawulire era nga muwandiisi, abadde omu ku abo be bali badde oyita ba political analysts, abadde mumulunguzi wa byabufuzi y'omu ku abo abakuba tooki mu byobufuzi n'embeera eya bulijjo. Kale bw'ati munnange afudde era nga afidde ku myaka 59 kubanga yazaalibwa 1964 Rakai District wano mu Uganda, era yasomera Rubaga Senior Secondary School, oluvannyuma bwatyo n'ayingira Makerere University era n'atikirwa. Mirundi yatandika olugendo lwe, yali muwandiisi olupapula lw'amawulire oluyitibwa Munno lwa Ddannyo, era yali akolayo saawa ntonotono bwatyo part time. Olwo n'afuuka munnamawulire omujjuvu, yakolako nga presidential press secretary wamu n'okubeera omuwabuzi wa General Museveni mu byamawulire, abadde munna National Resistance Movement. Ono muganda wange abadde amanyise nnyo naddala ku balabi ba TV oba ababeera ku mutimbagano, kubanga abaddeko ne shows ku TV ez'enjawulo mu myaka egy'enjawulo ku TV zonna omuli n'eyo eya Musumbayiga ABS n'esikyagira bakati yabeeranko ne Kankaka ne TV endala nnyingi zaabaddengako ku talk shows ez'amaanyi Sharp Talk ku STV 1 on 1 NBS Television mugimanyi bulungi nnyo, Embuga ku TV bwa shows zabadde nga akola zibadde nnyingi okumala emyaka maganda wange egiwererako ddala. Tamale Mirundi ono abatamumanyi yali w'amaanyi nnyo mu biseera bye yabeereranga ne Nambooze ku lidyo y'obujjajja CBS, era bano muganda wange be baali abasajja aboogera ensonga nga bazoolekeza NRM era nga General Museveni abawuliramu omusera nga bakyali ne Nambooze n'abalala, ttiimu yali nene nnyo ku CBS awo. Naye oluvannyuma munnange ate n'akyusa akatambi n'abeera nga muwagizi wa NRM nnyo, era abadde muwagizi wa General Museveni newankubadde ng'era olumu bw'atyo ye abadde akuba buli omu, abadde akuba buli omu ate era ng'awaana buli omu ku sayidi zonna. Mu 2022 Mirundi yatandikawo olupapula lw'oku mawulire lwe bayita Cab News, era nga ono mwe yasinziranga okufulumya amawulire. Naye munnange
ebintu bye bibaddemu okusika omuguwa mungi nnyo kubanga babadde ayogerako nabo babadde bamuwerera entakira. Yugera bwe yalwala ku mulundi guli yalwalako n'agenda ku kitandiro ekisubi eyo omulundi ogwasookera ddala ndowooza okulwala era n'akogga nnyo okulwala ebiri siriyas agamba olwavaayo n'agenda wagi Museveni n'amugamba nti bangamba wagwe eddalu tibamugamba yagwe eddalu abaddeko abantu be baatayagala bannalweiso n'abalala era ono yali kabwanangu bakayuhura ba Andrew Mwenda n'abalala bonna abadde akozesa ebigambo bingi nnyo ntwe ya pusi abakuutu kudumu wa Museveni abo bonna abadde abali bubi nnyo kubanga abadde muwakizi wa Muhoozi nnyo ate ne Muhoozi naye kirabika naye kennyini nnyini ne mukoddomu we tebakolaki tebazikwasa kubanga yalabulako kwa olumu n'aga nti abako balina kuba bako tebalina kuyingiza mu nsonga za famire kale mirundi y'omu kwabo abadde ku bantu ababadde bakozesebwa naddala mu kupangisibwa ng'olina gw'oyagala okukuba era ng'ekyakyogera lunye mukuba mukube mukube era nsuubira okuba nga akozeemu sente nnyingi nnyo mu kintu ekyo. Abadde yeekengera nnyo ku talk shows ezimu babadde bamugobako one on one 2017 ya NBS eno baamugobayo era nzijukira yakwata presenta amataayi lumu era ku NBS okwo ku TVM gye nali nkozeeko era tamala emirundi yali akutteko presenta amataayi olwaku lumu ebintu byagenda bivaako ebivaako n'asuubira okuba nti tumuggyeeko bwatyo ali mu control room eyo nze mpisaamu ebifaananyi tamala emirundi mba ndi awo bayimuka n'abuuza nammwe mutandise ne bamugamba nti ali eri olaba guli omulyango guli gy'oba ogenda mba ndi awo ng'atuuse kikigga ne mugamba nnange ebintu bintabuseeku wala osooka otuula awo obirabe naawe n'atuula n'agamba e mbadde mmayimuga naye ngenda kukuzzaayo wano musanyaze geekanze mukama wange era abadde yeekengera nnyo kubanga shoozi nnyingi zebabadde nga bamugobako olw'obutakkaanya olw'okuba olumu abaayogedde ebiyitira oba alina baalumba ate nga oba oli awo administration ya TV ng'ate teyagala oba kubeera mu ntalo bwebityo naye nga yakiteeka ku abo abamuyigganya buli waalaga ku radio shows azibaddeko ne TV shows azibaddeko okukosa ne online kakati olwo yatwalibwako mu kkooti kubanga badde n'ebizibu bingi naddala mu nkaayana lweyamabirizi yamutwalako mu kkooti olw'okumulebula 2015 mukyala mukulu Juliet Nasimbwa bafunamu obutakkaanya kubanga jukira ikenyini ng'aga nti mukyala we wa DP ate ye wa NRM kati bafuna obutakkaanya n'atuuka okwagala okubeera ng'ayagala kumudivoosinga olw'enjawukana mu by'obufuzi mirundi tetumanyi kikimusse kituufu kubanga abadde nga gyagamba nti bamuwa obutwa era nga ye yagamba nti ng'atambula n'ebisiriiza bye mu nsawo bwagira n'anywako bwafuna embeera ng'anywako ku bisiriiza era ku mulundi guli agamba nti taba kuba nti nno yalina ebisiriiza bye n'anywa agamba baamuwa obutwa baamuwa obutwa kati tulumanyi oba ddala yafudde butwa nga bwe bumunafuyiza bwe yali edda oba puresha ng'era bwe kiri nti abadde mulwadde wa puresha oba oliwo n'ebirwadde ebiralo naye ku myaka 59 nti bangi nnyo bakyaliwo okusinziira ku ngeri gy'abadde ayebye nti bw'olaba emyaka 59 n'engeri gy'abadde oba oluusi afaananamu newankubadde nga abadde anywamu kubanga gw'okunywamu abadde anywamu ng'anywera ddala era nga bw'ajja ku talk shows abaakoze ekyo abaayiyeemu
Mirundi yawewe ikirabo jino Museveni yamuwe ikirabo yamuwe motoka impya okukola emirimu gy'amawulire era nga abaddinga agamba waliwo abantu abamulimirira okumugobya ku mulimu okubeera presidential press secretary abaddinga gy'aboogera tebaamukwongera naye jino Museveni abadde ndowooza yamuteerawo akasente ke bamuwaawaayo eri emmotoka ng'azifuna kati abadde ayogera mu ngeri gyoyinza okugamba nti abadde teyeerya ntama mu ngeri y'obutatya ng'akomentika ku buli kimu awaana ate n'akuba mirundi nga atera okulumba abantu oboolyawo abatakoze ebintu byasuubira okuba nti nno bibongerayo nga ye abagambirawo nti gwewedde mujjukira ebiseera bya Eric Sakwa yafuuka ekizibu ejjinja wano yatugambirawo nti oyo agenda kugwa era mirundi mu kwogera kwe abantu babadde tazannyirako ye Bobi Wine era nga agamba nti oyo nti ali too good okubeera criticized nti Bobi Wine nti yabuuka akaguwa gw'oyinza okubeera nti omukubira nti era gwe omukuba n'odda omuddako ennyo biddira ggwe era ekyo ng'asiiba akyogera mu kadu ka 2021 y'omu ku abo abaateebereza nti abaayogera nti people power erabika egenda kuleeta abantu bangi nnyo mu paalamenti era bwe kityo bwe kyali kale ebyokumwogerako bingi nga bakugambye nti afiidi ku myaka 59 bamuzaala ku 1964 maama we gwabadde ng'ayogerako mulina matovu ate kitaawe Yohana Mirundi ababadde ng'atera okuboogerako nga mutabani wa Yohana omwana we asinga okumanyika ndowooza ye Mirundi Junior tumumanyi bulungi nnyo kubanga naye abeera ku mutimbagano nnyo era nga babiri bano olumu babaddenga n'obutakkaanya mujjukira wano nga bagenze wahaamu okubatabaganya n'ebirala bingi nnyo kale nga be nkutegezeza nti Joseph Tamale Mirundi nti okufa kwe muganda wange kuba kujjewo omuntu abantu gwe bagenda okubeera nga bamuyisinga kubanga y'omu ku abo ababadde boogera ku buli nsonga amaze ebbanga nga mulwadde era Kisubi eddwaliro ekisubi Kisubi Hospital lye libadde eddwaliro lye lye yaddusibwa wiikisi ntono eziyise emabega bamutwale bamuteeka mu intensive care unit okumala ennaku ntono eziyise emabega embeera tebadde nnungi nnyo ono nga bwe nkutegezeza nti aludde mu system era abadde press secretary wa Jino Museveni okumala emyaka 12 gye yaweerezaako ku paka kubeera nti bamujja ku kifo kino bamufuula presidential advisor era ku byamawulire kale nga babadde ng'ajja tutegeeza nti abadde n'abalabe bangi nnyo abamu kwabo n'ajja okubeera nga kanya nabo naddala mu kisinde ekya oba okutandika okuwagira Muhoozi Project twalaba nti abo be yali takkaanya nabo kati nga ba Andrew Mwenda ne gurupu ye bamaliriza bakkaanyiza era n'atubuulira wano Muhoozi nti amuwa emiliyoni oba zaali 3 buli mwezi ekyamuleetera okuddamu amaanyi buli ali luli tamalaako n'eka nga abakyala bamugoba naye kati okuva Muhoozi lwabeera nti lwe yajja okuba ng'amuwa ssente miliyoni 3 buli mwezi n'endala z'afuna awo nti abakyala be bamuyita nti oliwo onoosula wa jangu naawe jangu era gye buvuddeko yakakasa nti yali afudde kyala yali amusse buli yali ava kunywamu kati ate we bamuyita ng'ate yasuze walala n'agenda n'eri kubanga ensawo ensanyufu buli mukyala kati amweyunira kuba abadde n'abakyala bw'atuuka eyo muganda wange okukakkana ate nga takanukidde eyo era ne bamuddusa mu ddwaliro lwa nsonga ezo
abange nsawo nsanyufu kye yali ageza kutegeeza nti nsawo nsanyufu kati n'ewaka buli mukyala amuyita jangu eno. Naye kibi nnyo Joseph tamale emirundi atusasira nnyo famire ye. N'ab'emikwano okutwaliza awamu mu kisaawe ky'amawulire na bonna babadde akolagana nabo kubanga ku social media abadde omu ku abo kwe gamba abantu be bakozesa nga content. Emikutu mingi nnyo kasuku n'emirala ndabye muganda wange kwezi kankaka bangi nnyo babadde bakolagana naye mu nsonga z'amawulire. Kale munnange kitalo ebyokuziika ndowooza banayongera okubanga babitutegeeza bwatyo tamale emirundi mutabane wa Yowaana bwasiibudde.